Kale, mujebale, nsuubira muli bulungi. Omukyala gwe mwagala ennyo amanyikiddwa nga Anti Kaduka. Anti Kaduka mumanyi bulungi nnyo omukyala oyo eyabeera ku Facebook Live n'abeera nga omulimu gwe ogusinga abadde nga abeera mu kaduuka ke n'agezaako okuba ng'amotivatinga abaana ab'obuwala n'ayogera ku nsonga ezikwatagana n'omukwano, ensonga za bizinesi, ensonga zino kye bayita motivational speaker okukitegera. Munange yagenda crossing mpola mpola borders ze n'agenda nga abamu motivational speaker n'afuuka politician oba nabanga afuuse political speaker okusinziira ku ebyo ebigenda mu maaso. Munange omukyala ono yatuuka n'afuuka omuzibu n'abanga takyalina gw'atya kulumba ng'akola okutondo akola okutooli era nga lwe tumumanyidde nnyo nga staunch supporter oba NUP oba ekibiina ekya People Power y'omu kwabo abaliwo abandyagadde enkyukakyuka ebeerewo. The revolutionalist maili chuka chuka yalugo wave of change eno tekulembeddwa bannamaje wabula ekulembeddwa bantu ba bulijjo bannomo people bora baba bati bagenda okubuuza nti ani akulembedde front line nti ye Bobi Wine muki muyimbi ali agoberera Nubian Lee ali awo ani alolagaa ne Muhoozi ogenda okuwulira Simanyangaani Joel Ssennyonyi bali awo olaba nga ttiimu yonna ewagira People Power eri awo ya bulijjo. Kale omukyala ono bwatyo ennaku ezo baamukwata n'amala kwesayo ekireka ebbanga eryennaku nga zizo ssatu oluvannyuma ne bamuyimbula. Mwanattu asazzeewo ebyobufuzi abyesonyiwe. Eida bwe yali avayo baamugamba genda osibeko omumwago oba bye baamulaalika. Omanyi bye bakukwatamu ne bakunyigamuko ovaayo ng'oyina terms and conditions kw'olina okuddira mu public. Eida kujangu osale ddiiro. Public government wagira ki? Wagira side endala. Oba jangu mu public osirike. Owekitegedde. Bwe bagenda okutanga ndagaano yeriwo. Omukyalo n'agambye wai. Kansigale ku managing small scale businesses ezirukanya mpola mpola mu mirimu gyange egy'enjawulo ebintu bya politics ebyobufuzi n'ebisigadde. Soka mbyesonyiwe ndabirabye kubanga mwanattu si byangu biyinza okuntuusa wabi okusinziira ku mukyala Anti Kaduka gwe muyita Chloe. Ye Chloe Nakayima buye mukyala Chloe erinnya lyokuba endirabye naye Chloe Anti Kaduka munange bwatyo asobodde okubanga ebyobufuzi abyesonyiwa agamba bitadde kateeka ebirowoozo bye Kaduka ke n'okubanga motivating abaana ab'obuwala ab'enjawulo ensonga zibe nga zitambula ala politics amulekere ba general. So byebyo nabagamba da politics si mwangu oyina muyingiramu ngoma ebyogenda okwogera. Problemu esinza okubeera kwa bloggers ba wano n'abageza kunyigira mu politics ono obuzibu bufudde kubeera nti people don't know where they are supposed to stop, they have crossed their borders. Osanga omuntu ngaayogera kino ayogera kiri so kotulosenge gy'ebyogenda okwogeramu bigenda kukosaani bigenda kulekawa kati Anti Kaduka yekkaeka yayinza okumanya ensonga lwaki kuba yali akasuka omuliro naye munnange bamunyiga essaawa zino. N'ensi teri nga bwe mugiraba. We are living in a democratic state nga bwe bagamba naye nga si bwe kiri. Half democracy half dictatorship yeriwo bintu byaŋŋambye ekitegedde omukulu alagidde bwe bityo bwe biri. So kale nno mulonda deira mbikola mwogera naye we have to know our borders okusooka nga tusigala tuikiriaze wasomane bwe balinkonga mutugoberera.